Ewa na Uganda manya sigiri ni mama di mbaka wapaja mwiti mwantumu chaka wempe no na wade mwiru mwiduwe guweda mwira siri uroji nisawa na Uganda mwusabiri muna ngeente nirigo wakati nafunyimu na mkwira pita mkwajia mwina mungu uzati ania wade walunga sicha mwipira chukanga atebo wazate eze mungu na manya genze ngo gede kukana nafunye chizibu ejo mwusabiri baganda bangi na tereza kome umuntu wakatembera gende musinyi berambi nyo musabiye mwabenga tereza kizuye nguru ndiri mukore biri mujanga bumba tikola wakatembera gende sicha sola kola mu mujanga bumba tikola banga lyonna yobali mateke musala bana bantu bide ndi mungatu gitambuza bali mutawana Kira cewek sabak atau mulan tinggal di bang, nasi gaza sara, ada nawa sah, berangga bang korakko, si janjabi, dengan solo kuna, enggak suhu toko na usir burung tuwi, ini anak punya cinta cokelat di dalam, mungkin jangan cari ya, si kamu juga kira, orang butuh apa o, anak punya cinta cokelat o. Alunzi mba mbunuma mba anga siri bulonji kika atotale siri bulonji ya sinetaga sana haba nkuhu uweranga mbanku wati zako nga tele itabaganda wange mba tu musajia kule mili mjangwe nga mbeleza abantu wange nga teba complaining nga teba toma nga tikendi kundili Batandi sedo kaba, suga buli wayi tebakaba, yembeera eyo, gyendimu, ne munsabire, nsobola okutereera. Ya buterevu likujika media, oyo ye mubaka wa Kawempe North, Honorable Segirinya Muhammad. Gwe bwagwali alaba video eno bw'ofukamira ng'okusaba, omwami Segirinya Muhammad omuteekanga mu ssaala zo. Omwami Segirinya Muhammad omusindikiranga kusaala ono musajja abadde abeerirawo omuntu wa wansi ono musajja abadde alwanirira omuntu wa wansi so bw'ofukamira okwogerako n'omutonzi bambi muweereze eyokkesaala mu bigambo bibiri musabire eyokkesaala Katonda asobole okubeera nga ate munnange nga musuusa yali musajja yali atambuza emirimu gye obulungi naye kati bambi we twogerera obulwadde Sajja watu bwa muteeka ku ndiri sobo bo saba teweerabira kumuteeka mu ssaala zo. Buterevu nyongera okujjukiza nti obadde kujjika media wabula nga gwe nawe ne atunaba kulabika nga osubscribinga genda maaso subscribinge olayikinge okomentinge atera osharinge tera byakutandika o notification bell yo buterevu ojja kubeera nga ofuna notification buli lwembeera nga nkuteereddeyo video empya kugamba Osanga kalango onawona toka skipinga kubanga eyingiri junzo kulabikanga ate munnange osupportinga mu emirimu gyange gino kwate omukigalo otere video nojja kubeera nga ojimperedde like mwabatubira ebweru w'eggwanga kusana mwe abatubira ni waka mu ggwanga Uganda nyongedde okubebaza nti mwebali nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo omukama bampere ekyo kyennyini nnyini kye musingira ddala okwagala kale musule bulungi mweraba